Kituuse ku mukulu USB for Media, munnange si birungi, mitawana myereere. Emboozi ya Eva ereese obuzibu. Ye omukyala Mama Fina mulina kwosa ne kyagamba, wabula ng'ate bya Alien Skin Junior bamuvumye mu nsonga ezo, wabula ng'ate ye Jeno Salim Saleh munnange agobye abayimbi. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu ahago n'agasingakaawo. Ku Esi News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi, mujeebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo. Tannaba kubeera ngawo subscribinga mukwano, subscribinga ka notification bell okatekeko videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Tuli wamu ne Babahati Airport Pickup, gwe weenaagala okutwala ku airport oba okukunona bakubireko ku namba yaabwe ey'essimu w'eri awo ku screen yo. Katutandikira ku saidi eno, okutandisa n'omuyimbi Victor Kamenya, omusajja watu bambi abonyebonye n'omukwano. Omusajja abonyebonye era avuuka kati aliena ali mu kujjako tatu ey'omukyala gye yeekubya mu mirembe, gye yeekubya mu mukwano mungi, kaakati waneno mu katambi munnange nga tatu bali mu kugijjako. Ndowooza yabikooye badange. Kamenya naye olemwa wegamba musajja watu laavu ekoze ki? Mubonyabonyeza tatu gye yateekako mu mukwano omungi mu mirembe, kaakati ate munnange akoze ki? Asazeewo okubeera ng'ate agijjako. Naye nga eluuyi eno ewa Irene Ntale ate ye munnange nti nno baamutute dda, omusajja yamupropozingidde ke katambi k'olaba awo. Kaakati awo liri puzzle oba kino kibeera kimuleka wa? Awo nze naawe naye nga Irene Ntale naye ate ebyo biri ku side ezeeyo ewe omusajja yamupropozingidde, kaakati awo tubeera tuli nze mikolo. Naye nga ku side ezeeno yo nga nkujjeeyo ate ye Tamale Junior Calvin alina kyamugamba wano, ate tweyongereyo. Tebanziika ku fangoni ebijja byaffe gye biri mulinga amazzi. Junior tetwakola bigendo otwaleyo nnyoko. Nze saakummanyira mutabani wa mirundi oliko ekikyamu era bw'oba osobola okwetambulira kikole. Gw'oli muntu ki atajjukira kalungi konna muntu ke yali akoledde? Oli muntu ki atabeererawo muntu eyali akubeereddewo? Ezo nno mpisa mbi osobola okumaliriza mu nsi eno nga tolina muntu yenna akuli ku lusegere. Ye olaba ekika kyo kikweyambulula misana, kitaawo yakwezaalukuka ensi eraba. So gwe bw'oteenoonyerezaako lwaki oli bw'otyo ng'ate oli musajja mukulu? Muganda wange ogenda kumaliriza bubi. Alien Skin gw'ofiirako yajja mu lumbe lwa kitaawo n'akuwa amabugo n'ayimbira n'abakungu bazitwali aba. Alien Skin yajja ku lumbe lwa kitaawo mu kaseera nga kitaawo yali tayagalira ddala Alien Skin ng'amukuba, naye yajja ku lulwo. Ekika kyo bwe kyakuzaalukuka ne kiggoba misana ttuku waddukira wa Alien Skin era n'akugumya n'akubuulira n'engeri ba street boys gye babeerawo n'akwaniriza ng'omuntu gw'amwagalize komera. My brothers, ndaba weetaaga weetambulireko kubanga oliko ekikyamu. Simanyi balala bwe balaba naye amazima gennyini obudde bw'omala kuno ng'okyojja kyojja abantu wandimuba mumaze mumasabu, wandimubumaze mumakyaki okulaba nga oyambululwako ekisiraani ekyakwambala. Gwe muntu omu abo bonna b'okolagana nabo olwaleero wali obavumyeko era nabo nkimanyi lwa views naye empisa zo tebazaagala. Abo bonna abakwefuula bakuwaanawaana ngulabye ne liri puzzle yajjako mu lumbe lwa kitaawo muli kalaivu muli kwali emisikini. So muganda wange kibi nnyo okuba omusajja nga tojjukira bantu baali bakubeereddewo, kibi nnyo. Osobola okumaliriza mu nsi eno ng'oli mmomboze teri ayagala kukolagana naawe. Ago genkuwadde nga nze akadde k'omala kuno wandibadde weetambulirako kubanga ne kitaawo yagenda okufa ng'akuzaalukuse. Famire yo olaba naye ekuvaamu naye Alien Skin yaani olaba waliisa kitaawo mazi kati Alien Skin yaani? Anyway, baby, byange my brothers, gw'osobola okutwala nga bw'oyagadde n'enze nkuwadde gaabuwa. Genda bakwambulule oba pasta oba musawo muganda, naye kituufu weetaaga kwambulula. Olina ekyakukwata ekyakwambala oliko ekisiraani okuviira ddala ku kitaawo ne famire yo. Tolina muntu yenna gw'ogenda kukolagana naye mu nsi n'ezo empisa zo.
Kusaidi zeno kansoke nkutuwale kelu yeno hewa Olivia Lutaya huno ngabira kone chaba kakasa ahate tuwe yongireyo. Nihira chesigenda kubako. Chechoku wagila NUP. Echocho sigenda chivako. Echoche ndi. Kubache chivina nsubila chanaka soko uku wagila. So, zendi wa NUP. Hira sirijivamu. First time okumusikana. Wawulire hotya gwachali ku kitebe nasanga twali magere napiterinya naline mukwano gwange shalo. Nangambo rivya yimirira kwanza wani. Naira namugamba nzenzirise. Emubuza yamanyira werinya lyange. Nangambo rivya stand up. Msata mukambu kaboyo. Ndobozi lyanti sane nyimirira. Nangama ha bako choyogere byabantu. Emimiro jesiba ebigambo nebimbula nemga simanyi kyakugamba. So nangamba review osobola okwogera wejjemu okutya. Era namuyitala bweti kasisira kemanyi nengena nesitamira eyo mutoyi. Nga njagala ngenda okomawo meeting yawedde. Naye era olwadda. Olivia tetwamaliriza. Nemugamba sebo ebyokwogera sina nangamba osobola. Ninyumizaako mikwano gyange kuba nali mu mitinzeeko naddayo ku kyalo nga ndi musanyufu. Agamba ye. Ekyo kyakwongera obubalirivu n'ogamba nti kati wano. Ate naye we nayogerako naye. N'atulaga pulaani ya Uganda empya gy'alina. Engamboke. N'ogikkiriza. Kati tugende mu maaso tuggyeko Museveni. Bwe yagendanga mwalinga naye? Yes. Buli we. Ebyo nga tubitadde ku mabbali ate ku saidi ezeno omukulu Jeno Salim Saleh munnange bw'ati avuddeyo n'agoba abayimbi bonna nti nabakooye. Jeno Saleh agamba nti nakooye abayimbi okumwetawulirako eggulu, agamba nti akooye okumwewuubirako nga banoonya ebivvulu eggulu mu biseera binene by'ennaku enkulu, era agamba nti batataaganya emirimu gye kaakati abagambye bagira balindako okubeera nga tebakola ki nga mwewuubirako mu bufunze yabagobye eggulu. Naye nga wenkuleeta eruyeno eyo nga nkuggyeeyo ye SB4 Media bambi musajja wattu ono n'atambulira mu kutya. Atambulira mu kutya olw'okutya okumutta oluvannyuma lw'okubeera ng'ate alemedde ku mboozi ey'omwana omugenzi Evelyn Desire, omwana kato gwe yatta. Boyfriend we kato gwe yatta olona asobola okola ki? Asobola okweddiza ebintu bya Evelyn bye yakolanga bambi mukazi watu muntu oyo. Ze kakati SB4 Media afuna okutiisibwatiisibwa bamugambye addire videos zonna ze yakoze ezikwatagana kwono omwana Evelyn abeere ng'ate abidiritinga ku YouTube channel ye. Era kigambibwa nti no yasimattuse okubeera ng'ate attibwa abantu abatannaba kutegeerekeka wiiki ewedde. Yasimattuka okuttibwa wiiki ewedde kakati baagala addire videos ze yakakola ku mboozi ya Evelyn abeere ng'ate akola ki nga azidiritinga ku YouTube channel ye. Naye nga SB4 ye bambi musajja watu yagambye nti newankubadde nga bali mu kumutiisatiisa, newankubadde nga baagala mmutuusaako bulabe, ate ye munnange tagenda kuva mu mboozi ya Evelyn kubanga famire ya Evelyn yeetaaga obwenkanya. Ate kaakati okunoonyereza kwe yafunye kulagira ddala nti katono alina kye yakola ki kye yakola omwana ono Evelyn. Byonna byonna ebyokufa kwa Evelyn nti baapanga bipange munnange, naye nga kato mbu ye yatta omwana Eva Ezanziba. Eva teyafa accident nga bwe bakola ki nga bwe baayogera. Kaakati okusinziira ku kunoonyereza SB4 kwe yafunye nawo awatuuse kati ate munnanga w'okumutiisatiisa we kuva nga baagala babeere nga tebakola ki nga bamumiza omusu, era bamugambye addire videos azidiriting ku YouTube channel ye. Zonna ze yakakola ku Evelyn. Awe tuli bambi musajja watu SB4 Media geegali kusaidie. Naye nga wenkuleeta eruyeno eyo nga nkuggyeeyo ate ye Mama Fina bw'ati bw'agamba ku nsonga za Alien Skin. Yeebaziza bonna ababeereddewo Alien n'abategeeza n'obategeeza singa si ddogo Alien teyandikoze ki? Teyandivudde mu kkomera. Bibino byagambye bye babadde bapangidde Alien Skin video eno. Are you tired of swiping through dating apps?
only to end up on yet another unfulfilling date? Well, I've got the solution for you. Introducing face-to-face online dating, the ultimate soulmate matching platform. This isn't just another dating app, folks. This is where you'll find your person. Imagine connecting with someone who truly gets you, someone who shares your values, passions, and energy. That's what face-to-face is all about. Don't waste another minute on shallow connections. Come find your perfect match. Check out www.face-to-face online dating.com and transform your love life. Twebaza mchana fulufiga ndaka angubi, twebaza bao franka, twebaza minisa kasoro, twebaza bebe kuru, twebaza ni umrela. Abaho mwebaza Ronald Mayinja. Nabe Mayinja, aganaga, ngarifa unaganaga, twebaza mbona afani. Mwani ya baki liza ni basara ke mvili uruku kunguwa gira kwa hizi awe nja gara mbategezi ya bantu kuri mtu wa hile kia yomu msangu wali yenisiki mbubu unula ni yomu msangu wali yenisiki mbubu unula ni yomu msangu wali yenisiki nitekuwa kuingira mtu dogo na sara kwa ademu nini kubanga haba wadewa msipati wabadewa nyiriri demu hee sara kwa mvili Galiba mpangi denga ba umsawa genda kutuwa maiko Nga ba genda kufura mneni Nyo nga ba kufute mneni in fact Netuwe waza wa Dr. Meru waga Na wa sawa Meru waga mwipa Nsambia Nsikini Umuswa nye wanga mtu wa mwe Netuwe waza tata omu ana uwe simu Na yu gantu msangu nguje mwenta Umuswa nye Netu no chikola chi Chiza wawa imi Hii mbango mainti saa wayo na Uyi mbila wawagizivo Bapo itaga tena wakukulachi Obetaga Habana abalenzi wanji nyo Wabafu ukaba sita bachuka eneisa Wabata niko kufuma wawagizivabwe Ngatewe itaga mchi Sent So wafuka sita manya Ntieliye miaka jota jia kufukira musta Kwa ina ba Rodisewa tabu nga basaja ba amanyi nga kubekisawu Na chivunaji kubanaji ugumi Kabudumlasu Abudumlasi wa miaka jesibata. Nitu nunga la jamaa. Jamudumlasi. Jamudanga shu. Ina chivuo. Nema mbina mnejukula wako sifanya. Kwa ina basibata wa mbana. Kwa ina badani mugula abu. Nitu nunga jukula. Kwa ina ba imbi wanji nyuba au kafiru katibali magumbi. So, wamele sita. Making echu. Echu kufude sita. Ochimente ininge burunji. Ole mwato kuhichi wa mtu mubi nyo. Nyo wakumadewa nizo kuwela wa kuhita o mubi. Nyeke za hako nyo kula ngukula gane nyo na hawa. Kila chiringana feti. Obusawu, kuwela omusawu kumare banga. O ino kumete ini inga kubono omukwano ni wabaruwa debo. Nzo alo lemfako waya kubaruwa debo. Nzeja manadabe kwenda. Kuchimulema ensebe komi. Kuchimulema ngeenda kufanze. Msele bisinga mfuna wa ntunga. Agantibo vikulema ngambita. Wama imama fina ya asinga mu Uganda. Katena ngewe na muteka kubu kambobu nji. Agenda kudawa. Nemuza. Oba tegeka nemuza. Katimuigenga okwela mwaba imbi abakoze vintu vya star. Ncholi star otunuidwe milioni milioni za bantu. Wabango olumbi omuntu geza hako nyoko yetu nda. Kakana. Echiraba. Wanotucha inomu imbi omu. Acha balebeza. Babu gamba jena mama fina na haba rugana haba unza na hako la chie David utakuta wawo. Mumula wa muta luchi. Kwa wala teke wakasara na teke mbiliza na teke mbundi. Eh? Na imbira wangu. Na imbira babu ungodi. Baba kila kumacha ni mamu vuma ni mamu vuma ni mamu vuma. Na maa na haba za na haba kubamu iti. So, na hiyo nsikini ya janga nga mirako. Fenari ya nisikini ya tusangu baru wakusa tu, baru wakuno baru wakutantituwa mani. Na ingira woka kulukule. Oba misamba jejimulese, oba katunda ya mulese, no kwata kumchimaji abantu.
so tukuteka musala nga faba zadi twagala wengi lukwata kumitima java nga nepise zimu awali okulwana uvao tata kweza hili katini nyo alien kweo nauna mpano wangu julio kulika yo nicha niwa alien chayakula kuduwa lile nsambia abasa nga mnawa ashika blana nga nga choka yukufana ndoro mami chini nganza weni naja mfunye chizi wole mkuduwa lilo nga sija chisaka na chogina ni mani obano wabulumi nguwa olita koze chimala ati nse kia amazi kudina amazi manange soku ya soku ya triango ya liye kitinga wala nga like nga takoze chimala uvyo chitagire chindo ya wala nga atafute yo omanyo kwa chaliwa nga kwa duwa nukubu sabine kuchido nengu mula nga nga genze kati abasi nko obungi fena tuwa msa uwe kutonda wakonsi tuwe mbangu lese mbangu lese mwade wange uwe mbani enda mbuko lako mbasi nina subida nge kumanya anti ugenda lemelerwa msa gira mbasi nina mbluzu ya ngegantu no asuhulu kule melerwa so mbama hii kwa faino kati ngambo uti ya nti akulemye au nange mbandi ya kitinga singani ange nari wonga ndi nge alienye uneba nipo nao wale nareba nareba deli ya kitinga kwa ndai redalanga so asa muna atusonyiwa ebero mnatufanywa na ari mchakora chaiti yari chiraga true definition of a friend yati kati nze nachikola ko rubaga niyo kuba basawo tidalade mu makono ku eh niyo kuba basawo mu covid impozi gundi yali azara mali ono mali ko kwa ne ebulenga yali azara yeah azara ti damu covid tazala mu covid amulaba ngo muto amulaba ngo mukuru enyima kana kamale kufanana musisi mboga na kamale ka Unna ko mwana kwaza ko ayine miyaka kabiri mwejo kwaza kaka kaka zaliwa ba Ola ba mukuru mu covid sanga waso byo mwakumira ku mezi mu covid twakiza saba tutangula nguzo musawo musawo afunde wali abungu taninga lwa kisukuma nezo la kwe bange bina mukaluza bya munyumira tibampa bi nza kandema za basaba akola kumuchala wa ngenda za nani nani ayo bande ne mama nakasero Ya, wanita national hospital. Yo nani manje so ebisa nani so. Otani ko okumasa sente ngo likubletin kako kutuka ukatebe wotu. Anaye mwebale, mwebale. Wado yo tuka nasata ya imbo ruimbo wo yagamba. Oromo no so kwali dokita musa wo kana tikwe mu. Bire bitu byapa da. Chimale yo. Tu sokwe okudde wakati okutwe kube biso tewe mu. Ndu zango musonga kimba bukinzo. Oleso kwati. Ya oriimbo mu wudirize. Baluyita. Nga kumusa wo busungu bonno ma. Eh mva kumusa. Kumusa wo. Yasaba. Yakwalo mu rwado we. So na kimba bijeke musa umrade nafa. So aba so yes mwaso ma muri bakatonda bane muri ba mugurumizi dibwe naye mutekeko so kuta so kula muwo muntu ngatana ngatonda saba sente ase kazo zikwa sente bogena muntu alobo yagaire obwere kende mulako cho muchikirize atenga ne mulako ino kuba ne sente neche tuino kugamba nti oyizo kusanga bitengeri kaba saba sata nawo bayina bakute bajanjaba then gwono leto wono yagala bano babaveko Ngati na baba ni bagala babere kubabwe ati ninyo omaiti aya agendo simukukata waliwo na iduba kakati nganawa twasenge nawo kusente kwa kuti nganabumuwa kuli kwa account ye magneto kakati ane bita kukira waka muvuga mutwala bwo wali kwa kujanya wera kwa kwa tena kaso yasumu mukuka paka bana kwa gira tano ya donation ni necha ati account wali bajira Nakasero soka mulinde bana bantu baje babuza abuza bana tumesa mtu ambuza abuza nakasero spito ugenda yongo irubuto ugenda kunywera eddagala baina account number je bakuwa baso bakwa ngo mukozi wa government twaliza mumuli bakula ba mango mukozi wa government ne bajuza mu card sente zino babazimanya milioni 15 zina ku account nakasero jimani mani cho anapita na wampa yona uru second watu ya kwa business ya mtu wa nili waga gafe cha mtu wa mpengi na business ya mtu wa kwa tuwa alu mtu ya rubaga kwa mtu uke rubaga utuka rubaga angu nzati ukufuna accident zile ili gulenge
Bananyi ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okoyo kulaga ne septic tanks ezetago kudabirizibwa buli kaseera atenga zitwala kifo kinene tokufunidde ekyokuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda na wagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono wogeraganya ne septic tanks endala atenga mwanato size zine ezijjula eno yesengejja yokka nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba kweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704 429 440 yeffe ba Enric Contractors.